kwenye Chameleone family ya abwe baganda bange. Echo kwenye gira chari chichamu nyo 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 nyo. Ne Chameleone ya vudeyo ne apologizinga. Echo chimala. Biwali chidamu. Tuja basula munyanje singo buwamvu. Chebako la chive nyo. Mukalicha ya badugavu. Okukisinga muganda wo. Ngate musajja. Chichamu nyo. Mu Afrika tuina ne bakatonda baffe. Chachi zaidi zina bakujja tusaba bakatonda. Tugenda consulting ancestors baffe batubuli abaana abo balamu kubanga bye bakola tibikolwa wano. Mu Afrika tekikolwa. Okukwata sikwizi muganda wo mulenzi n'omuwala. To omwana tosobola sikwizinga muganda wo muwala atolwa omulenzi. Chade chichamu nyo ne kirungi yavudde ne yenenya. Tumuwe second chance. Bana Uganda ba celebrating anyo midio kuite. Bana Uganda ba celebrating anye bintu ebibi. Bana Uganda tibagaliza. Bana Uganda bali bagala show ya Chameleone flopinge. A typical Uganda ni ayagala kula bango ngotambuza bigerenga wasuze njala. Oye muna Uganda go ba celebrating. Bana Uganda bagala muna Uganda ali bulungi. Akasemba yo. Batu gambye nti muwalawo go singo okwagala. Bali munte kateka za kola ambaga ne Rico. Nonsense. Rubbish.